nkwebaza omulungi kubanga ggo kyatudde ng'onnindiridde ate tubeere nga tunyumira ffenna akaseera kano ak'okuwa obujulizi. Olunaku olwaleero nga bwe nkugambye nti TV eno y'abakyala. So gwe wena omukyala ali awo amaka gwagakwasaganya yita omwami yita omwana omugambe nti akaseera ke tuyingiddemu ffenna katukwatako. Obujulizi buno tebusosola myaka mukwano gwange, tebusosola genda, wabula ffenna busobola okutukolamu omulimu omulungi kubanga omulamwa gw'obujulizi buno kwe kubeera nga tukuzaamu essuubi n'amaanyi mukwano gwange yonna gy'osinzidde okubeera nga otulaba. Nzikiriza ate neegatteko twaniriza omukyala afaanana obulungi ennyo ddala, afaanana omukyala muto era alabika ddala muto naye tukwaniriza ku programu nuŋŋamya. Nange nsanyuse okusanga. Nsaba weeyanjulire omulabi wa Spark TV atulaba ate oyogere n'omubuuzaako. Omulabi wa Spark TV amanya nze Judith Ashlyn Mubiru. Ndi mukyala mufumbo emyaka kati 2. Emyaka 2? Okambuzeemu ofumbirwa olina emyaka emeka? Nafumbirwa nina emyaka emeka sigiroozanga nako, but I think nali muto. Okay. Nga nina emyaka ndoza 27. Saawa zino nyingira emyaka 46. Wow. So nina abaana bandibadde 5 kati nina 4. Eyasooka Mukama yamutwala nga akyalina mu lubuto naye era nkyamubala nti anina abaana 5. Omu Mukama yamutwala sinaba muteeka mu ngalo. So era nsanyuse nnyo okunkyaza ku programu yo ey'obujulizi. Oyogedde emyaka gy'abakyala tebatera kwogera myaka naye era ne bw'ogyogera ofaanana bulungi ntunula era ndowooza era Katonda ebyo yabikola. Obufumbo marriage life eyo etambula etya n'obulamu buli ng'okyali singo nkiba tobwerabiranga? Era sibwerabiranga. Obulamu obwange obwakubeera singo saabutegeera nnyo kubanga at that time naina responsibilities eza okulabirira bato bange. Taata yatuzaala nga tuli bangi, situation nejjawo na retiring mangu, kati responsibilities ne zijja nga ate tetuzeetegekedde. So obuvubuka bwange nti oba ogenda kucakala oba kukola ki oba kwewamu okwenyumiriza mu buvubuka bwange saabitegeera nnyo. So obuvubuka bwange saabutegeera nnyo kiri awo. Nze nali focused nina okukola, nina okuweerera baganda bange, tulina okuva mu mbeera eyo nze gye ndaba nti gye twakuliramu gye tutalina kubeeramu. So obuvubuka tebwali nnyo nti nakiriko nnyo naye nenzija Mukama nampa omwami. Did you pray for it? Nokera kwa kyanoga nti Mukama nsaba obufumbo? Saakisabirako era saakirowooza nako nti njagala kufumbirwa. Focus yange kubanga at that time kwali kulabirira bato bange. Ng'omwami bw'ojja mu space yange nsooka kukoona family. Abaana bennina responsibilities ennina nga nkugamba bw'oba onoosobola yingira, bw'oba toosobole nze sinoonya musajja kufumbirwa. Era kye nagamba n'omwami wange namugamba I'm not looking for a husband, noonya mukwano naye nina responsibilities, so for now saagala. So ekyo kyagoba nnyo bangi, so nali sikisabira. Era ne muto wange brother wange anzirako ku mbaga yange yagamba omwami wange nti oyo omuwala yali atugamba ffenna baalabiridde titayagala kufumbirwa kubanga ndaba kubanga nafunako n'omwami ng'ayagala kuntwala ng'akola mu UN ngende mbere naye Geneva naye mugaa siina gyendaga nina famire wano. Nina famire ey'okulabirira nga nangamba n'okuŋŋamba nti tusobola omulabirira obalabirira eri beta naye mugaa nedda we bali gye mbeera nga simanyi Mukama kye yali ampangidde ne famire yange. Naye ekyo kye nali nkola nange nali sikimanyi nti kyenkola mu ssente entono ze nali nina oba ssente ze nali nina at that time nga nsobola obbalabirira. Era omwami kasita yajja n'agamba I will try. Ne mugamba take on the mantle. Amen. Era at that time saabeerako naye nga mugoba buli kaseera naye yaŋŋamba lumu njagala genda kulaba ku bazadde bo. Ne mugamba nvaako saagala kufumbirwa.
Era nga tanaakulaba nti ye mutuufu yalina okutwala officially. Not even mutuufu nga simanyi mutuufu na mukyamu. Olaba mulaba akkiriza okutwala kubanga yagezangako that time ng'ajja n'alaba n'asangawo embeera gye twalimu ng'ennyumba nina nnene. Ennyumba yo yali nnene ng'ebamala bonna. N'alaba nga muyambeko wano nenzija ng'alina byaguze ng'alina n'ayamba katonotono. Kati nga nina mama kazini wa mama wange yali abeera nange. N'angamba naye tuli ku ki konze tunyumirwa bunyumirwa. Naye olunaku lwe yaŋŋamba nti njagala genda kulaba bazadde bo. Nengende eka nengamba mama n'angamba muki konze muganda. N'agamba okay. Nambulira ebikwata ku baganda, you know they are like this, you. Toyina kubabeeramu. Naye ekintu love kizibu nnyo okudescribinga n'okutegeera nti this is what is needed. Naye Mukama n'akola ebirungi mwoyo. Era we yayogerera less than I think in a year. Kuba yagezaako okundatinga nga dating eganye. Buli bwankubira we go out nga mugamba I'm tired. We go out, I'm home. Ndi waka, I didn't even ever tell him ndi busy. Nga omulimu gwange bwe nva ku mulimu kwebaka. Nga nyingira mu kisenge kyange nebaka breakfast, lunch, dinner, most times binsa nga bandetera mu kisenge nga like I used to be so much of just wanting to be home with my family. Kati era bwe yagamba nti njagala genda kulaba bazadde bo netandika okitambuzanga mpola era nga we are not dating. Paka olunaku lwe yagamba nti tugenda. Actually the first time we yagamba nti tugenda ewaabwe. Nenkwata mikwano gyange 3. Nga sister wange omu n'emikwano 2. Nengamba tugende ne tugendayo nganda bewaabwe Gomba wala ensozi olinya nokkirira eyo mchalo nengamba era emotoka ekkubo nga likyali bbi emotoka nehemera mu kkubo ekitaka naganze sifuluma buli omu n'afuluma ne basindika emmotoka ne tweyongerayo nendaba ewakanga walungi within like 6 months nengenda nengamba mama ne tusettinga date najja ne mwanjula ewaka ne tumala omwaka kati yawo weewuunye nze nagamba siva mu nyumba yange kubanga nina abantu bangi ate ye engeri gye yali omuwuulu ng'ennyumba ye tosobola kutwala famire yange nga nene era ne tukkiriziganya omanyi jangu yaveyo jabadde abeera ajja abeere nammwe. Yes, ajja abeere naffe. Kwali kukiriziganya manya omusajja omuganda abeera very strong aganze sigenda mu maka ga mukazi. Abeera banzisizza wansi ebitiibwa. Naye yategeera nti guno mukwana kuba namugamba nze sagala musajja. I don't want a husband kufumbirwa. I want a friend. So era najja ne tutandika okubeera ffenna n'ekikoosi kyange. 2003 kwanjula 2004 mbaga. Ne tukola embaga yaffe ne tutandika ne tugamba 1 year tugenda kunyumirwa after that tugenda tuzaaleyo ku baana mukwano eky'omwana ne kifuuka testimony nate omukwano gwange tugenda beera nga tukitandikira naye ate nga oba obufumbo engeri gye bwajjamu ebadde testimony abawala twepangira nnyo naye kola ebya Katonda ne Katonda anaakola ebibyo mu buvunaanyizibwa yatekinga ono okulabirira baganda be n'ate noonyeza mwami ate bw'atyo ne Katonda n'amukolera ebibye n'amuleetera omwami eyamuwuliriza eyamutwala mu mbeera gye yalimu n'abeera ng'ate amusanyusizaamu tugende mu maaso tukomye awo kati nnawo tuyingidde mu testimony ey'omwana kati twali tuli nga bw'ogamba nti kati tunoonya omwana we didn't even think nti tunoonya mwana because it should have been automatic considering my lifestyle nti nali nnyo omuntu atali so much outgoing and all that where you'd think that I would have done nti nakolayo ebintu ebimu ebisobola okulemesa omwana okuziyiza okuzaala so nga I'm like
omwaka ogwasooka gwali gwa kunyumirwa era omwami wange ekintu love omwami omuganda oyo omwami omuganda mubiru ow'emmamba yandaga okwagala kubanga nze bwe ŋŋamba nti ntegeera okwagala mba nimbi okutegeera okwagala kwe nalina kwa jjajjange kubanga nze ebiseera ebisinga jjajja ye yankuza naye eno laavu y'omuvubuka nti yagala oli nga ndabira ddala what is there nga era omuntu okujja mugamba responsibility nga zenso ezo zagoba nnyo abasinga kubanga ngagamba onayagala ssente era of course nali njagala ssente kuba kati gwanjagala ng'onjagalira malusu ng'ate nina responsibility ewange ngenda baliisa ki so era nga sibigenda mu nnyo nga it's work home era emikwano gyali mingi ejjannyambako awo really nga giraba bwe gijja okunkyalira responsibility wagamba jangu tugende out nga mukwano nina abantu ewaka nga teziri naye mwami mubiru we yajjira nandaga omukwano after kufumbirwa jukira namusanga ayina omwana myaka 2 nenjagala omwana oyo nemuwa buli kimu ekyange kwegamba nga ndabira ddala nfunye omwana kati nga sinana kuloozaako nti sinaba kufuna wange gwenzaala ng'era mutwalidde ddala ng'omwana wange ne mutwala ewaffe nga nabe waffe bamanyi nti wange kubanga bali tebandabangako nga ndi lubuto nkomyewo nina omwana myaka 2-3 ne tutambula omwaka ogusooka ogwali gwekucakaliramu omwo ogwokubiri ogwokusatu okay kati awo ne kitandika Sezala ye yasooka omwana alabika ababuze naye nze mama wange yali azaalisa n'oyo mukwano mama wange yayamba mama wo okumufunira you know nga anyumya stories nga in my heart nga sikirooza nako nti you know what I can't give birth ne tutambula naye nga buli kaseera buli bwendaba kati nga nkola buli bwendaba abasitudde abaana biki nga kinkuba ogwokuna nengamba nedda kukuba nga Sezala amaze okugamba nti naye omwana amaze obbabula I didn't even saakirowooza nako yakyogera ne tukiseka ne tukirekeraawo nengamba anyway oba omwana wakujja ajja kujja so one time nga ngenda mu kyalo mama wange ne tata wange already nga kati bakomyewo bali naffe mu kyalo ba retirees bali mu kyalo naye nze nga buli kaseera mbeera wa jjajja nengenda ewa jjajja which is not far from ewaka it's just okrossinga noyingira fence eyaffe nengende wajjajja nemubuuza ewaffe ani atazaalangako jjajja nangamba taliyo neyafa yaleka azadde balongo tewali ewaffe atazaalako nambuuza ate obuuza kuzaala ate oli omwana gwolina olonga lwaki omubuuza nti anti jala kutegeera if it's generational nti waliyo atazaalako in my head I was thinking why nengamba tajjajja nangamba teri fenna tewali atazaalako ojja kuzaala mu budde ate jjajja wange yali last born nga bino ebyamalagala na biki tayina kyamanyi oli yali slay queen mu bujjajjaabwe nga ebintu byamalagala simanya kutegeera kino jjajja wange nga takimanyi amanyi kimu discipline na hard work naye ebyo madagala biki nga talina kyamanyi nenkomawo kati jjajja kwe kugamba maama nti omanyi omwana oyo yazze nambuuza ku kyokuzaala mama nankubira mama got so concerned nakaaba omanyi ye muntu musabi nnyo yali ya retiring kati yali mubuulizi mu Anglican Church n'atandika okusaba nankubira nangamba jjajja yaŋŋambye onoonya omwana biki konze namubuuziza naye sikiriiko nnyo I just wanted to know so that I do elimination ntegeere nti awo tewali buzibu nagamba kubanga already omwami alina omwana so nali manya ekizibu kirina kubeera ku nze kati awo maama nagaana edda katusabe tujja kufuna omwana ne tudda mu kusaba tudda mu kusiiba ne tudda mu buli kaseera time eyo time ya season yaffe ey'abakyala bwetuuka obusungu nga ndabira ddala alina kuba mwana naye nga Mukama mu biseera bye tobimanya
Nendyoka ntandika kati buli kasana ne tugenda ne wa dokita otukebera n'agamba toyina kizibu. Nengenda waliwo omukyala kati yafuuka mukwano gwange Alice Bira. Akoze nnyo ku bakyala kati ekifo kye kati bakiyita woman's place. At that time back then nga akolera ku SAS clinic. Kati ye ne mubulira situation yange ebiki n'agamba tujja kubeera nga tukebera asobola okukebera n'ategeera nti nabaanawo munafu oba amajigo gali ripe kati genda okole ekyetaagisa omwana ajje. Naye by the time when agendera ku Alice nga nasooka kati nengenda wa mukwano gwange asiba nviiri nga mukwano gwange nnyo kuva dda nga nkyali singo ne mugamba Rose noonya omwana n'angamba onoonya omwana kale tujja kola ki tujja kulaba kyakkola nali mmanyi ono omwana wowoko nze nti si wange n'angamba nti omanyi ekikulu buli mukulu yenna aloga tuyina we tujja okutambulirako bw'oba obikkiriza konze naga nedda ali baddagala ganda omanyi bwe ngamba nti buli mukulu yenna aloga ddagala ganda nti eddagala eryaffe ery'ekinnaasi lyosobola okunywa ne likuyamba n'ofuna ebiterera mu lubuto omwo n'ofuna omwana babikoze bingi nnyo biki mukwano gwange ddala neŋŋamba at that time nga tuli so close kubanga ye yansibanga enviiri na biki konze nti kale akigambidde mu kaseera owulira omwana omwetaaga kati tuyingira gwa kutaano omwaka n'agamba nti kale kati type lumu nankubira nzijukira it was women's day nga nina motoka yange Prado etwala tanka ezo 2 n'angamba tugenda waliwo omukyala agaba enzaalo yaddagala ganda tugendeyo kati jukira background yange teyina kyemanyi ku kintu kiyitibwa ddagala ganda oba ddagala ly'ekinnaasi so nga ngamba era nasaba mwami wange mubiru ne mugamba tugenda kunoonya ddagala ery'ekinnaasi mukwano gwange lyakunywa ye yanteeramu amafuta tanka ezo nanteeramu mu mmotoka n'angamba kale ne tuvuga paka mukono tutuuka mukono agamba tusooke tukyameko wano ne tukyama awantu tuba tetunakuyingira tulira ne mubuuza ate eno nanziramu owulira ebiwuluguma temunatuukayo tuyingira kati nga bw'ogamba nti kati oyingira mu maka tegaali maka kati oyingira naye si maka gali nti agali manene nnyo biki naye olaba nti muyita mu kakubo kati munaatera ennyumba oba ogirengera nti kati tugenda kufuna we tutuula olira kyekijja mu birowoozo byo ng'owulidde sound nothing okuggyako Rose ate wano n'agamba n'omukyala yagaba oluzaalo laba abakyala bonna abali wano abakyala twabasangawo bonna baze kunoonya ku mwana oba ebizibu byabwe ebirala nnyo oba bya bizinesi oba biki akola bintu bingi ne tutuula naye nga mpulira eri so neŋŋamba Rose nga sibitegeera n'agamba Judy nakugambye buli mukulu yenna aloga mpulira neŋŋamba okay ne tutuula for like almost an hour nga nobody is attending to us teri atufaako tutudde kati nga sikirowoozaako nti oba kiki ekyo Rose n'agamba omanyi tuveewo wano tugende awalala ninayo omulala gwe mmanyi konze kale ne tuvaawo ne tuvuga pakawa Njeru olwo muve mukono tuve mukono tudde ewalala Njeru tutuuka Njeru Rose aŋŋamba waawo wammanga waliwo obuyumba obuli emmanga ekikubo kiri kyemmanga awo obuyumba nga obuduuka konze ne parking ekyengulu omwami n'avaamu yenze nasigala mu mmotoka n'avaamu n'agenda okukebera oba ndowooza okulaba oba gyali nendaba akomawo n'omwami n'ajja
n'atwani taniso balaba kati musale ekkubo jangu n'emmotoka opaakinga eno gye tuli nti kale so nenvuga nenzija bwenti ne tupaakinga kaserengeto bwe kati obuduuka obwo buli kyammanga ne tusanga abakyala era nga bangi kati bwe twatuuka nensooka ntuula mu mmotoka Rose n'angamba jangu tugende nenzikirira ne tugenda ne tuyimirira ne tusooka tutuulaawo wabweru kabalaza kali wabweru kati munda ng'oluggi olumu luggale olumu luggule kati n'ayogera awo ne Rose ererere biki n'agamba tuyingire ne tuyingira. Oh my God, that was my first time kulaba ku lyessabo. At that time nali simanyi baliyita nti ssabo. Ne nyingira ne tutuula nga kibbo kirimu ebintu cowrie shells biki so many things ebyetoolodde awo ne ntuula. Omwami n'agamba kati kyekibaleese. Rose n'agamba mukwano gwange ono muleese anoonya omwana nti tugabanya abaana wano biki konze nensirika. Naye ate mwagenza akulaga nti temugenda mu ssabo specifically mugenda kunywa ddagala gganda. Kati nentunulira Rose nantunuulira n'agamba Rose naye n'agamba ebibyawo bye yali yeetaaga biki omwami n'amala n'ayambala I think skin oba animal skin or something n'ayambala n'atandika okwogera akyusiza eddoboozi biki ndi maaso nga mpulira bulizi Rose agamba ejjajja byonna bira bigenda mu maaso gwe toddamu nga sirina kyenziramu. Omwami n'adda engulu n'akyusa eddoboozi n'agamba omu nga taddamu. Rose nanga Judy ddamu nengamba Rose nziramu ki agajja ejjajja nenga Rose sigenda biddamu. Rose nagajja musonyiwe tabitegeera nze ngenda muddiramu. Ati Rose n'abiddamu ebyo byonna byayogera biki ebyo byonna byali ayogera nga ina ebintu waliwo ebyekuba eyo waggulu nga nze am like oba biki kino kyekigenda mu maaso nga msosoba nga sina na kyendowooza. Kati n'amala n'adda engulu n'agamba ekintu ky'okunoonya omwana kigenda bazibuwaliramuuko kubanga omuntu anoonya omwana ate ye alabikanga atali serious bajjajja bagenda kunyiiga. Rose n'agamba Judy kale ddamu buzzi ddamu nga bwe kiina okubeera ne bwe kiba tokikkiririza naye kiddemu. Naye Rose sigenda kiddamu n'ogaana ogwokubiri neŋŋaana. Omwami n'addayo n'agamba kati kankole ku ggwe. Rose byayogedde n'ayogera biki byonna n'ayogera nga Rose yejjajja n'amala kati n'avaayo. Bwe yavaayo n'agamba tibajjajja bagambye banyiize naye tubawe $600 buli omu tebajja kunyiiga nnyo bajja kunkolera kyenjagala. Obusungu bujja kkakkana. Ekyanyamba waleti yange nagireka mu mmotoka. Kati Rose n'agamba Judy kati Rose ye n'awaayo yalinawo $40 n'ateekawo n'aŋŋamba muteerewo ne mugaa Rose siina ssente. Nagaa Judy ne mugaa amazima siina ssente sitambudde na ssente. N'agamba jjajja ono tatambudde na ssente kamuteerewo n'anteerawo 3. Bwe yamala obiteekawo oli n'addayo mu ddoboozi nga Rose yejjajja ne tumala ne tufuluma. Omwami n'atugamba tugende tunaaba amazzi gali mu mata. Ng'enviiri zange enkole. Rose n'aŋŋamba Judy tugende eri emmanju n'atuleetera ekidomola ky'amazzi biki tunaabe twetereeze. Yatuwa bathroom ne tugenda ne tweyiwako amazzi mata amazzi namulaba yagenda n'aleeta akaveera ako nga kalimu amata akaveera kalimu amata n'atabulamu ekyo ekidomola ki 20 litre kijjukira kyali yero n'atuwa ne ngamba Rose I am not sigenda kukola kintu n'eki. Rose n'agamba Judy kale kola kino tuvuddemu mweri nyumba kola kino. Nga ndaba Rose agenda anyiiga
nengamba anyway kale netugenda Rosie yalina mukinabiro ekikye nange najja omwami nanjuwira amazzi mu baafu agamba we naze bino naleetawo like shrubs like ebitititi we kutise bino nakola bukozi bwenti nenjuwa mu mutwe nemala nenvaayo nengamba bampe engoye zange nampa akaleesu nenesimula mu mutwe netufuluma okufuluma nangamba okay kati tukomeewo netukomawo munda wetwadda munda nagamba bajjajja bagambye waliwo eddagala litugenda obbawa bikinengamba sina ddagala lyentwala nti kale actually Rosie yasaba akati nti mbadde nsaba otuweeyo akati ne batuwa akati akati bwe babaga kagenda bakakola ki yagamba kano yatugamba buli kyosaba beera ng'okutte ku kati kano buli kyosaba beera ng'okutte ku kati kano ne tuvaayo ne tuvuga kati sente ze nali supposed ziwa Rose namugamba Rose ngenda kuguliramu ebintu ku mabira era sente zonna ze yansasulira nagula samuwa sente nemuguliramu ebintu emabira era nemuvuga paka ewuwe nemuteerayo togenda muwa cash kwa yali akuteereddeyo eri katugambe noganja kukuguliramu bintu omutima ndoza yali Katonda okuŋŋamba nti mugulire because even me in my mind samanya lwaki namugamba kankuguliremu ebintu nagamba bugambe omanyi ngenda gula ebintu byewaka kankuguliremu ebintu ku sente zotaddeyo wali nemuguliramu nagamba it's okay nemuguliramu ebintu netugenda nemuteekayo nange nenzira ewaka yadde okunyega mwami mubiru gye ŋŋenzi sisobola kubanga tulina eddiini ba Anglican naffe tuli Anglicans very strong people ekiro nendyoka ndoota emisoto egya buli kika nga gigobanzi bannange nga mpalampa omuti ne gwambuka kolo lwennyini we mugenda olunaku lwe twagenda ekiro women's day ekiro bannange naloota emisota nga jingoba ogwagala okuntuga ogwagala kunkola nga guli buli wamu ku makya bwe nazuukuka mwamiru nambuuza ng'ologootanye what is it tubulire obadde mu kuloota kyekyo nendyoka mubuulira gye nagenzi nagamba ng'olabye omwana tokifaako babe I love you the way we are happy we are fine nemugamba goyina omwana nze sirina kwempita mwana n'olwekyo there is nothing you're talking about happiness I need my own child nengenda nenkola kati awo olweggulo like oli ku mulimu n'ogamba asawa nga 5 awo nga mwami mubiri wankubira ngamba balina akati ke baabawadde nemubuuza wakategedde otya n'agamba nze nkubidde taata kati alina muto wa taata we ndooza ebyo ebintu abimanyiiko n'amugamba balabika balina akati ke baamuwadde mubuuza oba baamuwadde akati kati kwe kunkubira n'ambuuza baakuwadde ku akati ko nze ye bampadde akati n'agamba genda mu bbaga mwe kali okajjemu okasuule bw'okasuula toddamu kutunulira gy'okasudde nengenda mu bbaga nenzijjayo akati nengenda mu ttooyi yaffe ya office nensuulamu eyo biini eyo ebeera mu ttooyi nenkasuula omwo nenfuluma nenzira ku office ku deski yange nengenda mu maaso nenkola nenzireka nemubuuza wabitegedde otya n'agamba nze taata w'omuto yabimugambye kuba yabeera kumpi ali wano mu kibuga asobola kuba I think he really got concerned n'agenda mu bakulu be abakulu ba taata we kubaga that time nga taata we yali akyaliwo actually mwami Lugonvu yali akyaliwo naye teyagende kubanga mwami Lugonvu yali gomba n'akagende ku taata we omulala ali okumpi amuwe ku magezi n'alyoka amubuulira ekyo kati after kumugamba ekyo najja ne tusuula akati olweggulo nengamba maama twakaaba nze ne maama ne tukaaba ne tusaba nga tukaaba nga tusaba maama n'agamba bw'aba mwana wa sitaani kale kaagaane naye tetugenda mukkiriza oyo mwana wa sitaani tetujja mukkiriza
at least bigana waba wagenda bigane bwaba nti ogenze wa sitaani omwana abulire ddala aleme kujja ne tutandika okusaba ne tusaba kati after that mama n'agamba omanyi lekerawo okweraliikirira omwana naye ng'ekintu okweraliikirira omwana kizibu kugamba muntu anoonya omwana nti teweeraliikirira butabeera nga tokyeraliikirira nga buli kwegatta n'omwami kyolowoozaako oyo alina kuba mwana naye ennaku ne zituuka n'ogenda mu nnaku zaffe ez'abakyala n'ogakaaba ennaku n'enkutta kizibu nnyo era ekintu ekyo omuntu agamba nti omwana ebirowoozo obijjayo omwana ajja kujja mukwano ebirowoozo tosobola si byangu awo nate we tutuuka nti otuuse kati oyingidde mu kusaba nabyo bigezezzaako biganye n'ebimu kati weesize nti tugenda kusaba osabye ne mami kituukawo kitya n'olaba nga oconcevinze era n'ofuna bebi oyo yajja mu bulamu kati after like 6 months 4-5 months nga tumaze okuvamu ebyo ebyessabo biki nenfuna olubuto naye nga ndweraliikiridde nga ngamba luno olubuto lulabika si lutuufu n'olubuto si lutuufu n'olubuto si lutuufu naye era ng'olaba nti ntambuza ndi happy I'm pregnant now ngenda conceive naye nga waliwo ekintu ekijja ne kigamba si lutuufu era waayitawo ndooza myezi 4 olubuto ne luvaamu nakaaba mama wange yakaaba famire yange yakaaba jukira nti nalabirira baganda bange kwegamba ng'okwagala kwabwe gyendi kungi ng'era banjagaliza ebirungi ekikuluma kibaluma ne tukaaba I've lost pregnancy erere biki kati mama awa testimony mu church nga before she travels kujja awa testimony mu church agamba bannange munsabire omwana wange erere yabadde afunye olubuto era lwavuddemu kati omukyalo omu yamugamba nti omanyi waliwo omukyala akola yafa nadda engulu ayamba nnyo abakyala okufuna olubuto yoli gwe watugambyeko ono omulala kati oli Rozi yamuŋŋamba yagamba nti tugenda wa mukyala naye kati ono maama amugamba bali mu kyalo n'oyo omukyala ali mu kyalo konze okay maama ngati abimpitiramu nga z'okundaba ne tubyogerako after some time ne tukita kati neŋŋamba maama nagendako ebyo ebintu nabigendamuuko n'agamba baŋŋambye ono yali mu katuliki azini mu katuliki musabi biki byonna neŋŋamba maama nedda kati ne wayitawo ebbanga like I think 1 year awo nyingira mwaka gwa 6 nfuna olubuto olulala kati ngamba luno olubuto lutuufu kubanga olwa sitaani lwavaamu kati nolulabika lutuufu naawo ne tutandika biki being excited fena tuli excited omwami wange ali excited mwami wange okwagala kwe from day 1 nga tekukyukanga nga tuli excited tutambuza tuli mu myezi 5 tuli mu 6 all that time sinakola na shopping ne tuyingira kati mu gwa 7 nengenda ne ku holiday sister wange nandabirira nangamba luno olubuto tulina oddulabirira tulina kubeera very careful nga buli omu ali excited tugenda kuzaala kati we nakoma at that time nga ntandise okulaba mukwano gwange oyo Alice kati olubuto luli we lwavaamu nengende wa Alice kati nga baŋŋambye nti gende wa Alice mukwano gwo Amina akola ku bakyala akebera embuto making sure nti olubuto luli okay kati nga buli akafu konna nkaziyiza bwe baŋŋamba kino genda okole kino nga nkola genda okole kino nga nkola ekikwatagana n'omwana kati we nategerera Alice Bira kati ne tufuuka ab'omukwano naye buli kaseera kubanga yaŋŋamba jangu buli lwomala period zo after some time jangu tukebere kati awo we nafunira olubuto nategeera nti olubuto lutuufu kubanga naluyisa mu science
kati ne after some time ne mugamba I'm traveling, I'm going away on holiday. Bwe nakomawo njagala onkebere nga sinagenda nti kale nankebera like 1 week too. Kati that 1 week waliwo relative eyafiirwa omwana mu lubuto nentya nenga nengende wa dokita wange by then yali dokita Mbonye awo kumpi ne Fairway Hotel nga tuli mukumaliriza kuba obudde ndabo tutwaliriza ofuna ozuula otya nti omwana oyo kati goyina mu lubuto ye mutufera omufuna okangambe nti omwana oyo azaalibwa n'omuzaala nga mulamu bulungi yafa. Oyo gwe mpito owokutaano eyasooka era twali tumutumye n'okumutuma Adam. Kati ku myezi 7 nva ku holiday nkomawo Alice ankubira angamba babe we've taken long without checking on our baby, come. Nasooka wa Dr. Mbonye ankebere nga sinagenda ku holiday nengenda nankebera carelessly, I must say, very carelessly. Kubati yakebera fetal heart bichi byonna namala nakola ki nangamba ndiyo kenengenda ku holiday okomawo Alice ankubira angamba tukebere omwana okebera omwana ngagamba ono mwana nga afudde obulamu bwasooka kungenda nga setegeera obadde osanyuse nga mwami mubirwa ali ku site nzikira ali ku site awe muyenga naye ne bamukubira eyantwala nava ku mulimu nembagamba bana ngenze kukebera ku mwana kubanga ne ku mulimu I had friends mukwano gwange Eva ne Ruth nga tuli so close ne bangamba you go we shall whatever let you know nga natero okumaliriza nti kale nengenda mukwano gwange yantwala John abana be bali imperekeze zange nantwala okebera bwe bangamba nti omwana afudde nempunga nensookanga kaabaawo bambi sorry nekubira mwami mubiru nga tasobola kujja kuno era John eyanzijawo ne bantwala ewa Alice Alice we yakebera nangamba ngende ewa Dr. Mbonye ambulire ki ekiddako yangamba ddayeeka okomewo enkya Kololo Hospital tujjemu omwana era ne tumujjamu ebyo byonna obiyiseemu akaseera ako kati abo tubale mwana omu yafudde oyo gwe nalimbala nti yali mutuufu ate nali muma ne sexi nga ngitegedde na buli kimu nga n'erinnya muwadde nga tubumbabumba era ng'owaayo obubaka bw'obusembayo eri omukyalo oyo abadde ayita mu mbeera eyo oba agiyiseemuko nga yeetaaga omwana ow'okulala naye nga tamufuna akaseera ako okayitamu otya okubeera ng'ozaala kati omwana gwe twogerako ng'owazaala nga mulamu bulungi akaseera ako sijja gamba nti nali neetegeera kubanga ogenda into depression easily lwaki abaana bange bagenda you know naye ng'olowoozaamu nti anyway mukama yamanyi kiri ekyasooka first of all nagenda mu sikaani ne bangamba omanyi Katonda yategeera lwaki abaana bano bagenda wandi muzadde n'akufuukira ekizibu wandi muzadde n'atafuuka ekyo mukama kyamupangidde okubeera ku nsi songa ekyo kyekingumya kyokka nti it's okay kabagende I'm going to get a better one era time bwe yatuuka nti nfuna omuntu omulungi olubuto lwe nafuna okuvuga n'enkuvaako buli kimu nga mwami mubiru nanfunira ne driver nga ntwala nankomyawo nandabirira paka okuzaala omwana bwe twazaala omwana oyo ne tumutuma mulungi azin mukama mulungi nakaaba nga ndabye mulungi nengamba mukama okoze ekyo kyennyini kyembadde njagala ompadde omwana omulungi mu maaso gange ne mu maaso gwe ne mu maaso g'abantu bange omwana nakati ayagalibwa buli bananga abantu teri atajja. How old is Mulungi? Mulungi is now, she's turning 16 in the next 2 days. Oh, wow. Era nga bw'olira erinnya lye Mulungi bwali Amen. Era Mukama kyamupangidde manyi kijja kutuukirira nga kirungi mu maaso ga buli omu kubanga kuva mu buto byakoze abadde nnyo ku TV
ng'akola ebintu ebyo okwogera n'abaana okola ki kwegamba ng'omulaba nti mukama kye yamupangira yanzigulirawo ekkubo era nagamba sikola family planning nze gula nenteekawo asooka nenteekawo owokubiri nenteekawo owokusatu nenteekawo owokuna nengamba mmazi kati abaana bali bana balenzi babiri bawala babiri. Amina. Glory be to God. Owulidde babiri balenzi babiri bawala okuzaala bwotyo no kulungi balance boy girl boy naye nga mulungi ye tukwagala nnyo wano ku program nungamye era twebaza Katonda yabaleeta abaana abo mu bulamu bwa mami waabwe olunaku olwaleero gwe tukyaziza naye nga gwe omukyala wenna abadde atuwegaseeko kye kitegeeza nti akaseerako kajja omwana oyo Katonda gwatutte siyinza kugamba nti oba guma oba kola ki naye tomanya nti Katonda alina ensonga aleeta omwana oyo gwagenda okubeera nga yeegulumiza mu bulamu bwe. Kagambo ki akasembayo kolina era omukyala oyo ayise mu mbeera eyo abamu babaddeko n'embuto ne zivaamu abamu bigaanidde ddala tekibanga nawo mu bulamu bwe kubaka ki bw'olina gyali omukyala oyo atulaba? Waliwo ekigambo kye bayita hope essuubi kyangu nnyo okukyogera nga tokiriimu ekizibu ekyo naye kye ŋŋamba omukyala yenna ayita mu embeera eyo tova mu mbeera y'okwagala n'okutegeera Katonda ate tova mu mbeera ey'okwagala abantu abakwetoolodde tofuuka mukyayi eri abantu nga buli lwolaba alina omwana n'omukyawa n'okyawa n'abaana kubanga emikisa gy'obuddewo we bulituuka ate tulitegeera lwaki wali okyawa abantu weekube mu mutima weerage okwagala kwewe kennyini otegeere nti Mukama ekiseera kyange kijja kutuuka ate bwe kituuka mu buli ngeri yonna nti ofunyemu omwana ogulumize Mukama n'ebirungi byakukoledde era ffe okwebaza twebaziza buli mwaka buli mwana alina olunaku olw'okwebaza mu buli November December tukola okwebaza ku lw'abaana Mukama bwe yampa. Mulungi nno gwe twogerako erinnya lyange naye alina yakolako ne ku Planet K ku NTV kale kwegamba mulungi yajjanga mwana wa mukisa oyo nno ye mwana Katonda gwayinza okubeera nga gwakulinzizza okuwa naye ng'amuleeta mu biseera bye bituufu nzikiriza nkwogere mu motivational preaching to vow. Thank you very much. Pleasure. Tuwa testimony ebadde ennungi ennyo Kamala. Amina.